Bobi yagambye nti bamba mugamba nga nti abakolerako ssente kakati mubate bave mu makomera bizinesi yeegwe we yazimbe Magere yagura eka nya n'atwalirako ne eka mukaaga ez'omukadde n'omukadde n'olwaleero kakata akaaba yali amusasudde tetumuwaayiriza byenjogera birive simuwaayiriza omukadde waali ebigenda mu maaso diire zigenda mu maaso nyingi nnyo bayise mu byona byabufuzi tokuma omuliro mbantu kubulira amazima batwala Kabaka webali bazze webali baliwa bana byabufuzi bano gotoloza baana bano bagalasa Buganda birungi walabe ebintu bye bali bakola bogera kino bagira kino barekana bayomba bavuma bali kusi bali kunjaga bali kubikibanywa bali kumwenge abayambadde obukete babwambadde ku misinde gya Ssemasonga Kabaka ku mwazaali bwage ndiwo kulwa Adam Kungu ataliwo olunaku olwaleero wabula ndi netugume Gideon omuwejjere tuli mu kuba tochi n'okubaganya ebirowoozo n'okwogera ku nsonga zetulaba ezibaddewo mu ggwanga okuva mu bantu ab'enjawulo mu bitongole eby'enjawulo ne gavumenti mu bibiina by'ebyobufuzi ebitali bimu n'ensonga endala zonna utandikidde muwejjere ng'ali mu kwemulugunya ku bantu abavaayo ne balengeza abakungu ba Ssemasonga Kabaka wakati mu lujjudde lw'abantu ku mbuga enkulu mu Lubiri Emmengo ne Masaka gye basinziira Florence na Mayanja enda katono emisinde gya Kabaka gyasaanikirwa okulengeza abakungu ba Ssemasonga Kabaka nga bw'ogambye kyetamanyi lwaki mukunga abantu bajje bakolere effujjo ku mikolo gya Ssemasonga Kabaka ekigendererwa ky'emisinde gino kyali nti kwongera kulwanyisa kawuka ka mukenenya nga tukwasizaako Ssemasonga Kabaka omwaka 2003 yes gwe mulamwa gwakoze eki gwatukwatidde n'eggwanga lyonna bavaayo toyinza kumala n'oleeta abantu palamenti ya Uganda yavaayo newagira emisinde gino ne mukola effujjo bwerityo okimanyi nti baali badduka nga bwe banywa enjaga baali bwedduka bwe banywa omwenge baali bwedduka bwe bawemula abantu enyambala yo wagiraba bwe baali bambadde nalaba bujozi kakati ate bujozi waggulu ate wansi walabayo tuli mu kutyoboola ekitiibwa kya Buganda tuli mu kutyoboola eddembe ly'obuntu okudda ku bantu ne mubavuma abantu abakulu naye tugume mubadduka saakulaba bino wabiraba otya nze kakati tugume ozondaba nze ngaka deyideyi nze ebintu byensooka okulengera byebyo nze tugume tontwara mu vuruku afanana bwatyo tontwarayo wabirengera togenze nayo nze nabiraba ng'abantu bamobilize nga banoonya sente tibagenda kugula bujozi baleta mitwaro ebiri gye bagivumireko Ssemasonga bagikollereko effujjo mu maaso g'abakungu ba Ssemasonga abagenyi abagenda okudduka bonna bagenyi ba Ssemasonga Kabaka era abantu ab'enjawulo amawanga ag'enjawulo gagenda okudduka nga tegadduka olw'okuba tegalina gye gaddukira bagenze ku supporting obwakabaka bwa Buganda Obuganda bade bukyali n'omukisa nti abantu basobola okubuwagira mu kwetaba mu mikolo gyaki mu bikungu mu bikujuko n'emikolo gyonna egya Ssemasonga Kabaka nga baagala Ssemasonga Kabaka waabwe toyinza kujja n'oleeta kweffujjo ono omuyimbi simanyi muyimba ani gwe baleeta ku stage yaani baliko bangi awaruka na kakaliko wano bwekati kakali awo simanyi kaani erinnya saalitegeera bulungi kakola kinyizo kajjukira netandika okwogera mpuuga nibaleta mu mubbi mpuuga wabiwulira sabiwulira kakati kubate wabiwulira naawe ate ntandise okubuusabuusa ati ye otabiwulira musango oyinza okuba naawe ate oli ku gurupu y'abantu anti buli ekyaliyo sigama nno kyali kinkakatako okuwulira ebintu bye mutandise bino ebyokuvuma buli omu ne mutuuka n'okuvumira abantu ku mikolo gya Ssemasonga Kabaka mugenze wala abantu abajjako obwakabaka bwa Bufaransa batandika bwe batyo nga tebakyawa kitiibwa abakungu ba Bufaransa bali mu bukulembeze obwennono ne batandika okulyawo ne batandika basaba kino balya bino bonna baze n'amayirungi balina biki olwava ne bagamba tuwe emigaati oli n'agamba emigaati sigirina n'agamba musanze keeki gye mbamulya bambi naye nga takyajjukira ekyavaamu obwakabaka the storming of the Bastille ne bagenda ne bayingira obukabaka ne babujjawo kyangu nnyo gurupu gye warabye nga bweri bwetyo okugenda n'ekwata emmengo n'ejjawo bwakabaka nebujjawo kisoboka bwe bati bakiyinza kubuulira bwe bati bakyasobola kuwa Katikkiro kitiibwa ekyo kisazeemu anti wulira bwe bati bakyasobola kuwa Katikkiro kitiibwa n'abakungu ba Kabaka ekitiibwa nga Ssemasonga Kabaka yabalonda yabawa emirimu egyo egy'okukola olwoza kiki kiddako walaba ebintu bye baali bakola boogera kino bagira kino baleekaana bayomba bavuma
bali kusi bali kunjaga bali kubikibanywa bali kumwenge abayambadde obukete babwambadde ku misinde gya Ssaabasajja Kabaka ku mwazali bwage kwe mukolera ebyo mwagala kuleta kino bagamba nti mwanyi nanyine mu hata ebikere bitembanju mulinga bagamba nti Ssaabasajja talimu mulinga bagamba ndabakungu bamengo tebaliyo nokutuusa katokulanga Mengo tena vaayo kuvumirira ekintu ekyaliwo kikyamu ekigenda okuvaamu enkya buli kibiina ky'ebyobufuzi kigenda kukunga buli omu aleeta ababe pirawo akunge NRM erete bana bajjajja simanya tova ku main barete nupe erete nga bwe yaleese FDC naye erete ekinavaamu yes nze nkubuulira nupu erete nga bwe yaleese be bakunze n'abantu bebawadde ssente bagenda Globe Jozi we bali ng'ekigendererwa baliga nti bagenda kuswaza bampuuga netwati baswaza Buganda bino byoyogero biina ku likodi nze kati nze njagala kubuulira ebyabaddewo byonna mwabirabye oli munnamateeka oba temwabirabye nze nagamba omuntu yenna ninako ekintu agenda mpa abiri mwabye golodawo de kugira gundi nze saagala kunza ku Bwakabaka bwa Buganda nze nkulidde wano Bwakabaka bwa Buganda bwebundeze ate bwebuleze n'abaana bange n'abaana banabo ne Bwakabaka bwebuleze tombuulira nze nze ku Bwakabaka nkunyiga kunyiga ne nkwangula amanyo kuba amanyo nengayiwa saasira gosagane tugume osagane tugume obusungu buno bwonna bwolina obujja kuki okutyoboledde ekitiibwa kya Kabaka kyokka Ssaabasajja bw'asiima teri ayogera gwanayogera ku Namulondo gwanaakwata ku Namunswa onegozanyirako gwe naye kakati bano bagenze ne baleeta effujo ku Bwakabaka bwa Buganda n'okola effujo n'olikolera Mengo n'otambula n'ogenda olowooza kati akadde kano Mengo erina kukola ki Mengo kyerina okukola okulaba nga yetegereza entegeka y'emikolo gya Ssaabasajja Kabaka buli eyakoze yenna effujo yandibadde mugobe oba akola Mengo oyo mugobe naye agobebwe Ssaabasajja Kabaka ayaniriza buli muntu tetuganye kati ndaba nga ayagala okwawulamu abaana ba Buganda tugamba omuntu ayagala Obuganda abantu ba Ssaabasajja omuntu ayagala Obuganda abuwe ekitiibwa oli ajja kugamba nti go tugume toyogera ova ntungamu Katikkiro bwe yakyala entungamu wabala abantu abamwaniriza olowooza lwaki bawa Kabaka wa Buganda ekitiibwa ye muntu yekalwanirira ensonga z'abantu bonna nga tayawudde abantu abajja abakola ebintu bino ababikoze entunga bakoze luddawa basooka kukolera eno mu Bwakabaka bwa Buganda ekitiibwa kya Buganda kyavaada naffe tukikuumenga katugwokuumye eki n'okuyimba okumanyi gwe wali owuliddeyo nti waliwo Ssekabaka gwe bakolako effujo bwe riti wakirabayo bakikola Muteesa asooka damu akayimba akompulire ekitiibwa kya Buganda twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyavaada naffe tukikuumenga 103.3 Radio 4 Ensonsuzi ekitiibwa kya Buganda kikuumibwa era bw'otunuulira embeera nga bweri embeera nzigakkamu nze njagala kukubuulira bwe mutandika bwe mutyo kyenjagala okubuuza tugume kyenjagala okubuuza buli lwaki ensobi ebeerawo ogitunuuliza bannuupu buli nsobi ebeerawo gwe ng'omuntu ogitunuuliza bannuupu kakati nze kankubuulire omanyiza ekintu ekirungi kyogerako nga kirungi naye bw'oba okola bwe najja wano ne nkugamba nti abantu bano bakola ebintu ebitali mu mateeka wampakanya kyagenza okusembayo juzi nga bagamba nti balina constitution bakolera mu constitution eyedda saabyogera wano nenkugamba nti Kyagulanyi yakwata obukulembeze nga tabuweereddwa mu mateeka era ya kibiina ya Bateebwe olwaleero kaakati ekiriwo talondebwanga sekutejeno talondebwanga tewaliwo yalonda Mufumbira tewali yalonda ani bonna babisekezi tewali yabalonda ekibiina bakiwagamyamu bwewagamye ekyo nakyo kugamba wano katolwalero bituukirira nze sijja kudda wano kusuusuuta kintu kikyamu olw'okuba nti nsuusuuta mu njagale nze seesimbyewo oba tonjagala ndeka nezo mulimu gwange kubuulira kituufu weteekateeke weetereeze kola ekiriyo kyenkugamba nti bw'oba ogye Mengo manya nti ŋŋenda Mengo si wantu nga wantu awalala ŋŋenda wa Ssaabasajja Kabaka ewa Ssaabasajja Kabaka kyovula abateekawo busuuti yambala gomesi yambala kanzu genda ng'oli smart ogende ewa Ssaabasajja Kabaka
Negino gyali misinde. Emikolo anti kakati kajibe emisinde. Kukola duyiro. Kokola duyiro tebavumira mu bantu. Kubanga oze kukola duyiro si lwengo omuntu. Oze kukola duyiro lwa Ssaabasajja Kabaka. Otegeera. Oli mukungu bakuyise ng'omugenyi emengo ewa Ssaabasajja Kabaka. Toyinza kutuuka mengo n'ovumirayo omuntu. Tosobola. Kubanga ffe tuli bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Tosobola. Okugamba nti okwogera ku linnya ly'omuntu nti Honorable Mpuuga kiba kivumo. Si yeka bayogera ku bantu bangi. Mpuuga mubi si yeka bayogera ku bonna be baagala. Masaka Florence Namayanja yakola ko effujjedda ng'ali ne Ssebaggala wano mu kibuga. Era abantu abakwatibwa ng'akyali kansala ne kakati bakyali luzira. Oyo Florence Namayanja. Enda katono. Gwali mwaka kyogo. Omwaka bwa 2022 oba mu mekaawo. Ssebaggala nga kwali. Nga Yerod Mayor. Yakore fujju Namayanja nga ye kansala. Yakore fujju abantu babakwata abavukani kakati bakyaluluzira. Tubavangayo. Babakwata ku lulwe. Ne kakati ebyo abijje wano fujjo lye Kampala lyonna naki alitute Masaka mu kibuga kya Ssaabasajja Kabaka. Ekipya. Ekibuga ekyo kiziddamu buzi jukira bakikuba mu lutalo. Obote. Nekyononeka. Bakulamini ebityo. Kibadde kizeemu buzi. Mu ngeri gy'oga nti kakati nfuuse meeya w'ekibuga ntereeze ali mu kuleeta ebyobufuzi ebyokwawula mu bantu ebyokuvuma abantu ebyokukola effujjo kati ekibuga Masaka olwaleero omuliro guli Masaka. Ate yakoze eki Namayanja? Yakunza abantu batandika okuvuma abantu banaabo. Masaka? Ku misinde. Ye n'omuwala gwe bayita Alice Nanungi. Gwe waŋŋambako wano? Nakugamba wano. Nti agenda kujja mu kifo kyani? Kya Mpuuga. Gwe baleeta abannu. Ati bw'obanga mutandise okukola ebintu bwe bityo gwe nyanza okunga abantu tokola kunga abantu mbawe sente zigula obu t-shirt bwe baddukiramu batuuka ali bakole effujjo nabagamba ekiseera kijja kutuuka abantu b'okunga obukunzi nga togoberedde mateeka oleme okuba controllinga obere nga tobasobola bakuveemu ensi ebeere nga bw'olaba Haiti okiraba gangs kubanga kati fuuti soja olwaliro fuuti soja anamuvunaanibwako singa bakunga ba fuuti soja bonna bakola effujjo libaagala anaabavunaanibwako akati awo kyenkugamba ekiri e Haiti bwekito bwe kyatandika ekiri e Libya bwekito bwe kyatandika ekiri e Iraq bwekito bwe kyali Somalia wano tuwali bukulembeze bulungi bulungamu bwekito bwe kyali wano Sudan bwekito bwe kiri ebintu byemukola wano bijja tuusa ekiseera bireete embeera gye mutasobola mmwe mwennyini ate okugiza mu nteeko. Nkulaba nga ggwe ali mu kutiisatiisa. Sitiisa njogera mazima. Njogera mazima. Bw'obanga abantu basobola okuva wano ne bagenda mu ngeri gy'okusuusuuta Kabaka ne bagamba happy birthday bandi badde bayimba happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kabaka. Happy birthday to you. Kakati bali mukuyi Mpuuga mubi ye mubi. Mpuuga mubi ye mubi. Niyo longa saluulira ko nga baluyimba. Gundi musi bavumana gundi. Bavumana ono Kimanya kabonera. Abedi Bwanika. Bavuma bona. Twali batavuma. Twali batavuma. Hadi bwe twanga tutuuse ku mbeera eyo. Nga abasajja abakungu ba Ssaabasajja Kabaka bonna batudde wali ne Katikkiro waali ne mutamuwa kitiibwa ne mukola ebyo mukola ebyo kiraga nti Obwakabaka bwa Buganda mwagala kubunafuya oba otule kyenkugamba wali nanyinimu watabebekera ebitembanju olumanyi oluyimba akati ebyo balinga abaagala okulaga nti tiwali bukulembeze Mengo ekitali kituufu nfe wakaddeyidayi nga tukyali balamu nga tukyaliwo embeera eyo tetugenda jikiriza baana mmwe bavubuka mmwe mwabakola effujjo muwejjere tukyali mu programu gw'ensonga era njagala tumulungule ku nsonga eno bwe tutunuulira amawulire engeri gye gaze gatambulamu abantu bangi bazze bavaayo ne boogera nti abavubuka b'ekibiina kya NUP abakwatibwa bali mu makomera waliwo abantu abamu ababeesigamako okubakolerako ensimbi nti buli lwabaako gy'alaze bannanga abantu bange babakwata kino na kino nga bamutemera abaaye mutuyambe tuli mu struggle nga bamutemera ekirowoozebwa nti kyekyalemeza abantu abamu mu makomera gwe mu ndaba ye y'ebintu okitunuulidde otya era kino oyinza kukinnyonnyola otya munnayuganda bakuzaalawa ndi weebuddu Olwebuddu. Akati mulimu bebazaale sese.
kubizinga abatuwuliriza mu kaseera kano kubizinga nyinayo ko jjanga amanyi be bayita abanyarunyanja abarunyanja ndooza omuganda owawanira abategeera kujjako omuntu yakayiga Oluganda abanyarunyanja abo omulimu gwabwe kukwata byennyanja ku nyanja naye bwe basanga omuntu nga yafudde ng'ali ku nyanja okwo bo bamulekaawo bamusibako ekyayi bomugwa n'abeera awo ebyennyanja byagala nnyo omulambo kati babikwatira basigala babikwatira awo ekyo sikiinaako bukakafu ate nze nkyogedde era abali esese nze abali esese bakimanyi era bawulidde bajja kugamba bajja tubuulira kadde kamasimu kajja tugume nga bwe nkugambye mbadde mu Bwakabaka bwa Buganda wano emyaka emirimu egisinga ogimanyi egikolebwawo nsomedde wano kuva mu secondary yonna ne universities zonna zensomye nasomera nali ku Kampala secondary neva Kampala secondary nengenda ku university nakulabye nenga tebalina center ebibuzo nembikolera nateete bya senior 4 ebya senior mukaga nabikolera kakoma SS era kai nenga twali tuveno nga tebalina center naye mbadde wano Bwakabaka bwa Buganda banga lyonna nze ngenza okutandika okumanya nti buli kimu kino nga ndi wano kitegeeze byensinga okutegeera bya wano so ebyo nambimanyi nesese nali mbaddeyo mukoleddeko kw'emirimu esese bimanyi kakati aba NUP abatwale ababbe ekibiina kye NUP olwoko baali tebategeera kye kigenda mu maaso basalawo bakozesa abaana ab'enjawulo basobole okubakolerako ensimbi mu ngeri ezitali zimu ekisooka list eyafuluma ey'abaana 5 be basooka okufulumya yonna twagiraba ne bajja nga bagisala bo bennyini naye nga tebatubuulira nti bali gye babasazeeko babatadde babadde mukomera bwetu ne babatta oba ababadde wano ne bavaayo okakana list ya sembo ngeriko abantu 18 nenga n'abantu abamu abaliko nga bateekako abantu betumanyi nti bali ebweru bali Canada bali Ludawa ngani ngambo wa William ali Canada Mbowa William ne ku list kwali 18 yafulumye nga Simbwa Juri ali Canada ngari banji bali eyo tusinga okubamanya twalabye kuli katono nnyo twalabye ku list eyo eyafulumizidwe 18 ne kooti yagambye 11 ku bo tebamanyi akati obwebuzibu obuliwo kati nova kwekyo nze kibiina kya NUP si kikuba nedda wabula ngamba bwe mukole ebintu ebituufu tusobola okumanya nti Bobi Wine Kyagulanyi yalondebwa ng'omukulembeze w'ekibiina yafuna obululu bwe buti yali yesimbyewo ne gundi oba yayita mwana opposite ekyo tekiba na buzibu sinza kwogera ng'ekyo kyaliwo bwe banga waliwo yalonda mufumbira oba omulala kugamba nekibanga kirikiriya ne bwanga tibalondebwanga kiriza tugume nkyogereko kwanga omulimu gwange okusinzira mu ssemateeka nga mutuuze wa Uganda kwe kulaba ebintu ebitali butuufu mbyogereko biterere the duty of a citizen and the constitution of the Republic of Uganda kwe kulaba ebintu ebitali bituufu okubitereeza ekyokubiri nti nze ng'omukulembeze ate alina akakwate ku kibiina kya NUP bw'okola ebintu ebitasaana nkugamba tulina etteeka nze ndi memba mu lukiiko lwe bayita National Consultative Forum luteekebwako constitution nti lwe lulimu abebibiina by'obufuzi bonna ebiwandiise byonna ffe tuli bamemba era nze representing ekibiina ekyaffe omulimu ono mwawo gwaffe omukulu kwe kulanga ebibiina bigendera kunonoza ebibiina nga bwe zirina okubeera mu ggwanga kwezo kyekibiina okubeera mu demokrasiya okulonda okwemirembe ekyokubiri kyekibiina obutabeeramu kwayawula mu bantu ekyokusatu bwe butakozesa kabonero konna akakwataganye ne Uganda kakozesa mu bigambo by'ekibiina ky'ebyobufuzi n'ebirala byonna ebyoyongerako totandika kukozesa ddiini mu kibiina ky'ebyobufuzi tekikirizibwa eryo teeka tulina political parties code of conduct eraga nti bw'olaba ekintu ekitali kituufu onokukyogera etteeka erifuga amateeka oba basibiramu abantu gye bayita penal code egamba nti bw'olemererwa okuwaaba omusango ng'omuntu gw'olabye akola ekintu ekitali kituufu gwe kennyini ofuuka musango failure to prevent a felony a person who has failed to prevent a felony becomes felonious etteeka likwata singa osanga nga waliwo omuntu ate omuntu wali gwonosirika noyitawo ne bamutta naawe bakugattako musango singa olaba nga alina oli kyabba ekitali kituufu nosirika
nekigenda ekintu abantu abakiriza omuntu nga yabbye ne bagaka tumusonyiwe busiramu bugamba bwora muganda wo nga alina kyabbye osooka kugamba akuni musilimu ali musilimu nto omusiramu abamusiramu muganda wa musiramu munne n'omukweka kati bw'omala omukweka n'olekoolya abaddamu wondera n'ayitawo bw'amala okuyitawo ono n'omutuuza mu ddiiro n'omuwa ekyokulya n'ekyokunywa n'omugamba kyokoze tokiddangamu naye ng'omaze omukola ki omukweka naye etteeka lino ligamba nti omuntu gw'olabye yena ng'alina kyakola gwe n'otatwala buvunaanyizibwa kumuwaabira oba kukyogerako ogenda kubeera n'omusango gwe gumu kyova abamu bwe batwala mu kooti agamba nze sata muntu naye lwaki banteekako musango waliwo madda ne bakuteekako attempted murder ne bakuteekako accomplice to murder ne bakuteekako kwegamba byonna gwe naawe yaliwo you participated in the murder bino byonna bikwatagana bitya kati webikwatagana nti nze n'abasibe banno bwendabe ensonga ezigenda maaso kati nkugamba nti nedda kyokola si kituufu kyekinjogeza ku nuupu naye bali ne bagamba oyo tugume alina obusungu alina biki yes obusungu bulina okunkwata yes abantu abandi badde nga bakola ebintu ebiriyo be bakola ebikyamu fe tumaze ebiseera byonna nze tugume sikolangako mulimu gwonna mu government naye am one of the highly educated people nze nina diguri 3 eziwedde ne diploma 6 nze tugume muki byonna nze tugume nasoma accounts business administration ne specializing mu accounting ne nkola masters in business administration accounting and finance MBA abantu bagitya era bangi tebagirina nasoma amateeka ukireba nende nkola nasoma amawulire nze tugume nina diploma in business administration nina diploma in project planning and management nina diploma tonsobora kuni nze ndi musajja muyivu lwaki government tekozesa lwaki tekweyambisa ate kwogera mazima obumanyirivu obwo omuntu w'amazima n'obugatta ku ggwanga omuntu w'amazima abantu baagala abeeko kyakola nze nva Ruhama nva Ntungamu ku kyalo Mijera era ne jona baddeyo mu kuziika nze gyenva bamanyi okutuuka wano nze nandibadde omu ku bakadazi abakubirwa saluti n'ebitogi byandibadde bimyufu nenze nagamba nedda ebintu ebigenda mu maaso si birungi ate nga nekitange yali ku balwanyi nenze nagamba ebigenda mu maaso si birungi ndinga mugisha muntu kitaawe yali wa UPC 311 n'agaana n'obote ng'amuwadde scholarship awadde n'omulimu n'abigaana n'agenda mu nsiko waliwo abantu abalina omutima ogw'eggwanga yenze tugume n'abalala abasigadde kate awonze yenjawulo gye nina ku bantu oli n'agamba tugume lwaki wandibadde okola kino nandibadde one of the best ate nga ne mu class nze nsinga buli omu gwe genda obuze wonna gye nasomera I have always been the best in class everywhere naye omulimu twagenda gukuwa kubanga oli w'amazima olemeddeko n'ogamba no nze seyagaliza nze ng'omuntu ntolwokuba nti nze bampadde omulimu guno nkutwala abantu abalala basigale nga basafaringa no generally twetaaga kukyusa embeera z'abannayuganda we want to change the lives of the people ekisooka twagala kola amazzi amayonjo nze siyinza kunywada ekidomola ky'amazzi olunaku naye we want clean water ng'amaga abantu bonna twetaaga amasanyalaze ng'abantu bonna bagalina twetaaga okulaba ng'abantu basoma nga school fees ziba zikendeezeza twetaaga okulaba ng'ensi etereera enguudo nkole that is what we are fighting for olinga akolanga akugamba nedda kati abaana banuupu twogera bino twagala enkulaakulana ekyuke abaana basome waliwo abali makomero olw'ebyobufuzi kati abali makomero mu byobufuzi bano abaana aboogerwako nti babakolerako sente bano abaana abayingira bano mu bukulembeze bwa NUP tebamanyi bya bufuzi bo banoonya bunoonya sente kyova buli wogamba nti abaana abo babate ng'oli avaayo nga tebabata njagalira kutwala omukisa guno nebaze minisita omulonde minisita Baramu kye yakoze ate ye minisita agenda okolera abantu balirawo kye batakkiriza ye minisita balira gwe n'alabye nze gwe nakkiriza neŋŋamba Prime 7 we bale kulonda okkiriziganya n'ebyogerwa nti abaana bana bali makomera bakolerako sente anti wuliriza ekabasanda wano mu mpigi gendayo oli munamawulire wali abaana bawera kumpi 20 abaana abo babakwata ne babawa bail wakati w'emitwalo 25 NUP erina sente obutitimbe bw'ensimbi bwefuna n'okutuusa kati wali gwe baali basasulira nti fuluma gye baali gendayo sente zababula bawejjeri bali kabasanda gende kabasanda mu komera lye kabasanda empiji wano benalabi ku list kuliko abali mu ekigo anti genda ate kati bongera ate tebogera ku bali bogera ku bakulu
bogera kuba kungu chovaraba bwe bali barwanira nubianiri bayogera bingi bwe bali barwanira ba mutwe bali bayogera bingi ne basegirinya bwe bavaayo ani yazemu okora statement yonna aliwa ndi furigundi wali wakirabyeko bano bali kati nabo bogerako bogera ku bakulu naye abaana basinga bangi okimanyi nti bwe bagenda ekarangara nga bageze okukora campaign abaana beerinyisa akaato ne bagenda nga bantu abawera kumpe ekyenda abali eyo bwe babakwata Bobi Wine bamuteeka mu nyonyi ne bamukomyawo ne bamuteeka ewuwe abaana abamu abasuulibwa mu nyanja obamanyi Bobi Wine yagambye nti bamugamba nga nti abakolerako ssente kakati mubate bave mu makomera business yeegwe kaka yamaze dokkola Bobi Wine yalina kibiina kye kyali kifuna obuwumbi 3.5 buli million 7 buli kota ebyofuzi byamusanga mugagga no nze kankubuulire nze njaga kubuulira we yazimbe magere yagura ekanya n'atwalirako ne eka mukaaga ez'omukadde n'omukadde n'olwaleero kakata akaaba yali amusasudde omugagga lwaki tosasula mwavu omuwejere bwati gwogoba kutakaawo n'odbe takali tetumuwaayiriza genjogera birive simuwaayiriza omukadde wali omukadde oyo ayina omusango wonna we yaguwaaba gwe kanku okutwala omusango gw'ettaka ekazi mukaaga ez'emagere weetaaga kumpa akawumbi karamba kakusasula mu kooti kati omukadde akajewo yaje ewange nange ne mutunda ne muganze sina kyakukolera kubanga kooti naye yafuuka byakibbi sente ensolo za sente okukamala kati nze jaya kubuulira Bobi Wine ebyo byegezaako okugamba alimba bwe yali tanaba kubeera bino byalimu yali afulumye eggwanga emirundi emeka omwezi ogumu yakafulumya emirundi 28 yali ng'alinnye ennyonyi yali yakalinya ennyonyi emirundi emeka anti nedda atwogere yali yakalinya ennyonyi emirundi emeka omusajja oyo nubianiri yasembayo kugenda ebungereza naye olwaleero yagugambye nti abantu basiibye ebyenjawulo ng'abakotiriki era Edi Mutwe ye yasiibye okulinya ennyonyi can you imagine abantu batuusa ku ekyo muliko mweba temukimanyi Bobi Wine byayogera bambi tuli ku 13 Radio 4 ensonsozi byonna tulowooza nti abakwatibwako ensonga ezo banaabaako kibakola tugume Gideon omuwejere tukyagenda mu maaso n'ensonga y'abaana bana bali mu makomera badde nkugamba Bobi Wine yakamala kwambala boroboto mujuzi yajambala ng'akola ki oba wamulaba jolwe yali ebweru ebungereza nga bamutute okugenda mu awadi za firimu awadi ya firimu yazanye firimu eraga abaana abali mu makomera eraga abaana abaafa eraga buli kimu bw'oba ogamba nti erisi bizinesi yo eyo bizinesi gye yabadde ekutute yali yaani si abana bali makomera si abana bafa wadize bamwa kubanti nogende yali bwatwale bujulizo bulaga nti alwanirire dembe yavira mwawo alwanirire dembe ly'obuntu filimu je yakola yokka yakagifunamu milioni 2 kumpi n'ekitunde za dola zirimo obuwumbi bumeka bobobara tugume enyingiza ya Bobi Wine ogitegeera otya genda ku Google filimu ya Bobi Wine yakayingiza sente meka bajja gamba Google buuza Google Mr Google sir how much orabe ejja kulaga sente mekeza akakola ki nkolentia sebo nkolentia Mr Google sir how much has Bobi Wine and through the film of the dead and those in prisons Google ajja kuddamu it is now over 2.something million USA dollars goteka mubuuze buuza Mr Google biza Mr Google ati nze kubuulira ali mumwe nze kamba buulire eno business chovala abakora film omanye bye nakubisekerwa bogambye mboze Mr Google sir yes David Dalange ebintu byoyogera tolina bukakafu ku byo netta nkugambye wali ku Mr Google taliwo mubuuze Mr Google sir how much has Bobi Wine and through a film of those who died and those who are still in prisons ejja kugamba the answer is a kuwerawo answer okitegeera ati tuli ku 13 Radio 4 ensonsozi mbuuze Mr Google sir mubuuze aleka kati kino ekintu nze njagala kusaba minisita ayanguwe okulaba nti abaana abo babata naye ate yegendereze
kubanga Bobi Wine project y'abakungu ba government bagirira mu sente gwe guringo omurambo gwe nakugamba ogwo mu nyanja ogw'abanyarunyanja sikategedda osege antika kyengamba Bobi Wine abakungu ba government project y'abakungu ba government bamulira ko sente bwagira bwati nga bagamba muzeyi ndya omulaba agenda kola kino leta sente ngabawa degira bwenti kata abantu abo bayinzo kuba minister baramu nga nibaremesa abana okufuruma basigale nga bo bali ya sente wali ate singa bana kikola minister wange omurungi baramu gwemanya atabadde mu byawufuzi ajja kuba awedde ayinza no kulekurwa obwa minister naddayo mukora ebintu bye kwanga abadde mu bifulo byo nga afuna sente agenze kuyingira mu bino nga mugaga naye bagenda okumuzanya akazanyu abakungu ba government benyini batula nabo ba minister baremese President Museveni okukiriza okuta abaana bano nga kye baliko basobora okuba baramu kubanga baramu afunye tutume litagambika ku nsonga okitegeera kati akimanyi essaawa yonna singa agenderaawo mu cabinet eja oyinza omukakana nga ate yafuuse ensonga kati bano balina omukuba bennyini abali munda abali mu government balina omukuba okulaba nga programu ze teziyitamu etutumu lye terikola ki wamulabye for the first time ng'ali mu parliament naye ng'olungereza lwayogera baaba n'obuvumu bwayogeza olabira ddala omuntu alina future ate abantu abamu tebaagala kudevelopinga abantu abalina future kyova abalemesa batugume Gideon kubanga singa obeera ne babalamu ne batugume mu government abantu nga mukaaga government baba bagikututeko taati bano abantu be baleeta bono obalaba be baleeta okubeera bakulembeza abenkya bonna bali awo bwe batyo kati balaba omuntu bwati balina omukuba ekigambo ekyo balamu akyegendereze mukama wange dokita nkyogedde nga ndi wano wegendereza abantu abo si bangu bayinza okulemesa okutuukiriza kyonna okutuukiriza ase singa tonna kitokituukirize manya nti gundiyo eze wansi kati kikole mu bwangu bateekako pressure bantu ne general abo bayinza obutakwagaliza ba minister for justice and constitutional affairs obayiseeko bayinza obutakukiriza aho bonna bekikwatako internal affairs minister wa general Kayindo Tafiire ennaku zibadde zibagenzeeko tebakola muvubuka mutongo ovuddeyo bwotyo so mukole ebintu mu bwangu abaana abo babate bwe badde mbuuza wano Mr. Google omanyi wagambye bwe mubuuza buuza Mr. Google sa akugambye eki yana wagambye agenda kunziramu ki akugambye eki ayogera kyakugambye Mr. Google bwe mubuuzizza agambye Kyagulanyi ayingiza miliyoni 3.6 buli mwezi eza Uganda kakati ndowooza owulira mu firimu eza Uganda muza Uganda seziri ezeri zogambye miliyoni 2.5 eza dola otadde kakati awo emitwalo miliyoni 3 neki n'emitwalo 6 zaafuna buli mwezi ezo dola zimeka ozimanyi dola zimeka ezo ziba just dola 10 awo yakuli otadde mu bubi omubuuziza bubi Mr. Google nyina mubuuza atya ati kugambe Mr. Google sir so Mr. Google sir how much does Kyagulanyi get from the film tekako olabe kwanga ampuliriza tuli ku 10.3 radio 4 ensunsuzi 10.7 radio 7 eiraka ly'abajjukulu ba Kabalege Masindi abawuliriza bajja tubuulira buli ali yabuuze Mr. Google kamba buulire kino kyenjagala mumanye nti ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda byetaaga omuntu abitegeera nga Gideon Tugume n'abyogerako naawe n'owulira nti ebyayogeddeko byebyo bwe batobitegedde ate totandika kuvuma kubanga ebintu bino si buli omu yena nti abimanyi ebigenda mu maaso diire ezigenda mu maaso nyingi nnyo okulwana okuli munda mu gavumenti kungi nnyo kiki kibalwanya ate kibalwanya ekiseera kituuse buli omu alowooza nti ze ngenda okubeera omusika buli omu bw'alowooza omusika wa Museveni oba wa NRM omuntu asobola okusikira gw'atalinaako musaayi anti kisoboka mu byobufuzi ne butaba byabufuzi by the way abantu bakugirawo bakugiragirawo waliwo omukyala gwemanyi ne bagamba nti ono mwana yamuzaala Gindi yajja ne bamusikisa nasika tuyinza okuba tuli awo muhozi nga amanyiye first son kumbe waliyo omulala nga yagenda okubeera mwe mulowooza ono nga waliwo omulala ajja nga gyali gwe nga tokimanyi ate ne Katonda akikolako by the way abantu bali tebalowooza nti Dawudi aliba ow'amaanyi
ne Katonda ali amuteekeyo nga gyali kati ebintu bino byegendereza ebintu bya Mukama bizibu kati gobora abantu abali munda bennyini kati olwaleero luno bigenda mu maaso bizibu nnyo kyova abakwata abantu nga tobawuliranga nako ne bamuwa minisita nokugamba ono Nyamutoro tubadde tumuwulira Nyabutoro wali omuwulirawa tubadde tumulaba ewa mu bivuru kwanga badde nnyo wa amazina bambi tubadde naye tukuba amazina gaffe mu Red Kenzo mbiki tubadde naye bambi njagala kwagaliza abwa minisita obulungi naye tugume waliwo ebintu mbyo yogeranga teze kubuulira amazima singa sibitegeera ateze nkulimbe ogambe mbadde mukuba amazina nani mama Nyabutoro bulungi nnyo kavulu mu dance era nasaasidde Ed Kenzo nti lyagala lyawasiza nenga Ed Kenzo sobole ora rema yakulema odde ku Nyabutoro tamusobola anti kati oli muyimbi ono dance ate no nkubuulira amazima ngabo ogambye si bigambo byange nkurayidde Ed Kenzo akyali kukuba anoonya mukazi era mu bange litali yawo nze nkubuule tamusobola tasobola oyo omwana mugezi Nyabutoro mugezi mwete mubanga Kenzo se mugezi mama Kenzo mwana ava ku street nakubaza award naleta natambula amawanga enakuzina wamulabye yena akoza aweddewo Nyabutoro amuta ani akoze yeteeka ku mukazi gwatasobole omukazi oteeka ku Nyabutoro ono etekezaka yena akoze bambi ni musajja namulabye n'obulevu takyabusala buno nenga banangire omanyire mawalo kyayogera naye ndabanga alumba anti nze njogera kati nkugambye omusajja akoze kateta akoze mu mulabe jaye bifaananyi gubuuza Mr. Gugwera ajja kulaga mulabe bambe bwali mubuuze nti how is Mr. Google so how is Mr. Kenzo ajja kubulira Radio 4 Ensonsozi program gw'ensonga ndine tugume omwojjere olwaleero sikutegeera tugume nze njogera anti njogera ebiriwo current affairs tuli mu current affairs nze mbadde nkugamba nti ekiri munda mu government munda olwaleero kuwa omulimu bw'oba omuwala oteeka okubanga wakiika embuga yaabwe bwekitegeera balubawala bonna bebawadde emirimu bonna bamala kubazaalamu oli ati bw'aba takuna kuzaalamu mwana tofuna mulimu ate nze nkubunze intelligence ye yekola etya gwe genda obabuuze bonna ndaba abakyala bonna bali mubabuuza ani taata w'omwana we asooka owokubiri yaani bajja kukubuulira bw'obanga gw'oli dereeva ng'ovuga minisita mukyala ekyo kiva ku ki anti kati ensi byonna bitabuse ensi etabuse we are in the state of kwagamaya kwagama tuli mu mbeera eryawo ya kintabuli tetegerekeka kyekitegeeza kwagama wekitegeera kakati mmwe muli awo mutunda bwe muti naye ng'ebintu bisoba oli omukazi yakugamba nti nze ndi dereeva mbadde nvuga omukyalo ono naye bwe ntuuka aŋŋamba nina okusooka okutuukiriza ensonga bwe mala okuzituukiriza nampaayo dola bwe ziti nange kyenvudde ne nkwatako obuwumbi bumeka ne ntambula nabo si kyamuzanyo buli minisita alina omukunda amukuuma babakozesa ebyensonyi nja kubuulira ate kati kyenkugamba gwe kimanye nze ndi ku radio bakube essimu ndabanga awubya bannayuganda ate kati bakube essimu obateeka mu kkuba ekyamu nedda bagenda kuba essimu bawagire ensonga abantu bagenda kuba essimu bakubuulire nti abawala bono okufuna omulimu bamala kubaako ebyensonyi bye bamukozesa omulenzi omulungi bamuwa omulimu nga yagenda n'omuntu omukulu abakyala abamu abo bambi twalina basajja olutuuka eyo asooka mukozesa ebyensonyi kyekiriwo kati olwaliwo waliwo akabinja akaliwo tekakola mu ofisi ya president naye kalina identity card za president kalina amasimu kalina emmotoka ziriko UC kalina n'emundu kakola kekapanga abamuyunivesita kugenda okulaba president ko kakutwala mangu omulaba na mangu okusinga abalala weekali kakolera ani anti anaamanyi ebyo tugamba ani yakateekawo wali bwe bali omu nabo bali omu kati totandisa okuliyetinga warroads ng'ebintu biraba naye tetukola ki nga tuyingiza abaminisita abatuufu nga babarama bandikoze ebintu ebituufu toyinza kukola n'abantu bwe batyo eitha bakutta bwe bate bakusse bakutomeza muzeeyi asobole okukukyawa kubanga ye Prime 7 anoonya abantu abamuyamba okukola emirimu abatuufu tabalaba ate nga waliwo
akabinja akatagala abantu bakola bituufu nga kagala kakola bakola ebikyamu kasigalenga ke kakola ki ke kalya akabinja ko kacyamu nnyo bwoba minisita oba musirikale ow'amaanyi oba kinga goli w'amazima bwe batakuwa butwa n'amasasi bagakukuba n'ofa oba si kyekyo ne bakukyayisa president oba ne bakukyayisa abantu balina kapasite eyo omanye ebintu ebigenda mu maaso bingi nnyo naye mwe abantu ba bulijjo temubimanyi naye fe abajja ku radio ntufuna obudde obutono ate fe bamusibira bakirumira mutima wasobola okwogera ensonga balumira mwoyo yes tusobola okukola ki okwogera ku nsonga ezo naye akabinja weekali ke kakola buli kimu naye enjogera kawa omuntu omulimu laba walogo bawa omulimu ne bamuwa omulimu mu Bank of Uganda nakola okumala myaka 5 nga ne qualifications tazirina mu Bank of Uganda waliwo omulala Morini Chari yari yesimba kwa president president yari amuwa omulimu mu office ye bafojinga omukono gwa president bamugoba president yagenda omusanga namugamba kiki naga nti wangoba uli naganzi sikugobangako kabali tamugobangako kati ensekole be bakola buli kimu be bakugira ne ba investors muri mwaka binja kali mu polisi kokoka mu polisi kafuna sente buli mwezi zitali za musara ezimbamba investors abenjawulo ngako kabateeka ko no kumpa sente ne baziwayalinga bagaga tukanga wa polisi afune mitwala na mwenda bagaga gwatali mu polisi wakategero ati kakati nzo muri mugwangu nze investigative journalism nasoma yachi yes oroza degree ezo zinasoma zachi bomanga sobola kubako wenkora nenda nenange nokora ebyange ebimu ko ebyo byenkora bya bino kuno yonyerezo kutegeza abana Uganda nti waro kitagenda bulungi mu maso goyizo kwebuza sente ze basindise ku district okora engudo ze kabongo okora engudo ze cyana mukaka bazijjaho batyane bazirya ni watabawa bakwatako mwate mubuza bazirya twabagamba NUP twagati NUP kibina kiryawo bwese temuchwa sente z'abana Uganda electoral commission basigaranga bakola ki nga baziwayo nezigenda obumbi busatu bwebuti akawumbi kaddayo ne bakalya kaddawa electoral commission abakungu nibakali ante abakungu bekikwatako babanonyereze emisango gya government bateeka abanonyereza nzemba wadde kuru nze ndi whistleblower bawayo bumbi musanvu akamune kaddayo nibakali abakungu bakali bagaggawadde hati muri wano toyinza bagamba nti kyokola si kituufu tuli ku 13 radio Ensonga ne 10 radio 7 emasindi tosobola kati sente zo neza PDM bazirya ndaba bwino ina mungi yes sente za PDM parliament model bazirya twali kubakuti sente ezajja ezali za papuska bazirya sente zali zo bodabagagwa wale bazirya ezerubawa bazirya teri go kwata akabinja kakwata prem 7 ne kamurekero wa president ate ne kamukuma toyinza mutuukako nga tekagadde bwo mutuuka kikakugambe byogenda omugamba ne sente zo genda okujjayo era nikakugamba ogenda kusaba bilioni 2 naye gotwalako milioni 2 akawumbi ka milioni 8 zonna muno bazitwala bwogana n'ebibiri babikujjako nina mukwano gwange bamuyita Saddam ali no tugende mbubaka buno ali wali bwayise yagenda wa president 7 nagamba bamwe milioni 8 bwatuuka bwe yagenda bazimuwe oli nagamba kwata kwa nadala nozifuna wichejja naga obate muzimpadde zona kanzuno ne wichejja nga bongame nokutusa kataddangayo eddembe ly'obuntu likuumiddwa ng'abakulu bagamba lyebalwanirira bavaayo ne bagamba nti n'akakiiko k'eddembe ly'obuntu kennyini kakulira mukyala wangadye nako kennyini keetaba mukutaba mu kumenya n'okutyobola eddembe ly'obuntu anti kakati era kubanga bagamba bw'olwisaawo nnyo omusango kyo kitegeeza nti n'ekigendererwa ekyomusango ogwo kiba tekiriiwo era oba otyobodde eddembe ly'omuntu kakati justice delayed is justice denied nti olwisaawo omusango oba oli omulemeseza okukola ki nze waliwo omusango gwe nalinawo aba mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kubanga bankuba esasi mu kugulu poliisi nempaaba omusango naye omusango gwamala emyaka 11 nga tegundaba kusalibwa bwe baamala ne bagamba tukuwadde milioni 48 polisi kusasule n'okutuusa leero mmanja linda katon bakuba essasi omusango ne gumala emyaka emeka emyaka 11 myaka 11 kyokka nga ntaddemu sente natuuka n'okugenda e South Africa okunzijanjaba
n'entunda obwange bwonna ne bugwawo n'embeera mu mabanja gatagambika n'envaayo ne bagamba bakusasula miliyoni 48 n'olwaleero kakati manja poliisi tebakuwanga kuwadde akakadde kakati akamu gwe ekikulu mwe mulowooza nti Human Rights Commission ya Uganda terina kyesobola kukola era terina makulu kati lwaki weeri anti kati kugomaaza bateeka akakiiko aka Equals Opportunity Commission andi nze kugambe na degree 3 ne diploma 6 kati nze sikolangako kintu kyonna nti nkoze omulimu gwa gavumenti gwonna nenga mulimu abalina diploma bebali ku mirimu bebakola bebobwa minister kati what is the equal opportunity eriwa kati bali bakoze eki kati mulimu ebintu ebiryawo just biryawo ke kabinja kali kenkugambye nti akabinja kali kakwata buli kimu bo bakubuza buli zeno nolowooza nti bagenda kukolako omuntu nawaabo omusango waliwo omuntu yangamba yawaabo omusango mu Human Rights Commission namara emyaka 10 ne bamaliriza nga bamuwadde miliyoni biringa compensation ono 2 million ate bagamba nti bazikuwadde okuzifuna rutaro abantu bagenze ne bagende wantu ne John ne bagenda rudano baganya okubasasula akati kyategeeza nti eddembe ly'obuntu lyo teririiwo wano era akakiiko k'eddembe ly'obuntu tekanna kye kakola nze ni mulwanyizi w'eddembe ly'obuntu nsomye amateeka era ebigenda mu maaso mbitegeera nze ntuukiridde buli bwamu bonna n'abaliyo kati ba commissioners nga Simewo Nsubuga nga gundi olio oweka wempe yari speaker wa KCCA bona mbamanyi tubadde nabo n'abalala bonna ne Wangadya yenni kaso Wangadya mu namateeka nenge ebyo byonna teri kigenda maaso ekiri eyo tekiriyo kati bakola ki nasi mbali eyo kulya Prime 7 ateeka butesi n'agamba nti gwe giro obeerako wano obeeko kwokwatako agwa wano n'agwa bubame ba parliament nga badde we NRM ne bamuwangula eno n'agamba nti musajja wange abadde anoonyeza nnyo akalulu kamuwe ate president si yakola ebyo akabinja kano keka wa recommendations ani gwe bawa ne gwe batawa omuntu omugezi tebamuleeta tebamuleeta anabasumbu akabinja kano kenkugamba ke mulina okwegendereza akabinja ako kati olwaliro ke kafuga ne kooti kagamba omulamuzi ogwo musango gusale bwoti bono ogusala kujjako nga totya kufa n'agusala nga bw'ayagala omulamuzi bw'aba agenda kugira omusango bw'atagamba no kwebuuza yeebuuza ku bantu ke kabinja kali kenkugamba tebali mu uniform tebali mu kitoyinza bamanya naye bali n'emmundu bali ne ssente bali n'obuyinza akabinja ako kubanga ogambye tebamanyika akabinja ako nze kubuulira ojja kubuuza abantu bavuga emmotoka ez'ebbeeyi zirimu obugombe bwe batuuka ku gundi babateeka mu butesi ne bayitawo tebayimirizibwa tebanenyezebwa tewali abakwatako nobu bagenda ku poliisi abasibe bonna bayinza n'obafulumya ne babajjayo ke kabinja ako tekali mu uniform tekali mu ofisi ya gavumenti naye ko kakola emirimu gyako ke katambuza eggwanga awo we tutuuse abalamuzi bonna bye bakola kati bakolera ku wansi w'akabinja ako abali mu poliisi bonna bakolera mu kabinja ako mu magye ndowooza kati webadde nabo batandise okuyingira gundi oyo mupromoting gundi oyo tomupromotinga abadde Somalia mujjeeyo n'abagenda Somalia be basalawo abanagenda be bakola vetting buli kimu kyonna oyo tugume temuwa yadde okukola yadde akantu n'akamu muleete balamu mumala omuleeta bwe muti ne bakukozesa ate ne bakujjayo ne bakusuula ogenda okweka nga kye mugambe muganda wange nti wegendereza akabinja ako weekali oyinza okugwa mu kateebe kale toyanzege Gideon Tugume gwe tuli naye olunaku olwaleero tunaba muta nenjagala mpulire gwe ali eyo bwedda awuliriza kifaananyi kikyofunye ku ebyo ebyogeddwako ita ku noti 752 113 ne noti 393 114 pulire ku ndowoozayo tandise naawe alo bukulu tuweza sewo labale kuwuliriza tubeera ko songa tukuwuliriza asinzidde mu ndeeba wano kakati mwami Gideon talina kyatugamba naye anoonya kulya guge mazima kubanga omuntu yenna kati atavuma Bobi Wine tasobola kufuna kyakulya kati naye alina okukakasa nti akuba Bobi Wine bamuwulira eri bakama ba bamusindise bamuwa ekyokulya so kati amagezi gemuwa yegatte opposition avumirire gavumenti ebintu byokola byonna ebibi alekeraawo okuvumirira Bobi Wine
otherwise wabanga takikoze kiba kiraga nti naye ali ku side yakulonda kyakulya kyokka Zameli bantu tunoza bali ku mmere kyakulya Tugume tukolera gonde omukulu oyo mwanukule ddala oli ku ludda ki olutuufu nze nkugambya wali ekibi nkugamba nze ndi mukristaayo bw'obanteeka akabonero ak'omusalaba bagamba genda olwane ne sitaani n'ebikolwa byo byonna n'emize egyo gyonna nze ne kasitaani akatonko okyanze tugume bwe baali bansako emikono bagamba genda mu nsi obeere ng'omwesiga okutuusa okufa nange ndikuwa ekirabo ky'obulamu ate oyo ayogera kiyali ku mmere alowooza tunoonya bummere Bobi Wine yansanga nga wendi nze Bobi Wine nali nasapootingako ebivulo bye n'emiliyoni ezisuka 10 oyo akimanyi oyo oyamanyi nti nze tugume nimugambye nina degree satalina meka yasoma kyoyo ogambye wakola otya ebivulu bya Bobi Wine wabikola otya nali padde Bobi Wine namuwa miliyoni ezisuka mu 10 kuteeka mu bivulu bye nze tugume nga tanabaako kyali ate yansanga mu office mwe nali ntutewa ekitegeeza kumanyi bulungi ye akimanyi oli mukwano gwe wali oliddeko nga nziramu oli mukwano gwe nze kibiina bwe yali agenda okufuna nze na kimu wali oliddeko nga Bobi Wine anziramu oba yita wano mufumbira abeeko kyayogera ku tugume amanyo nengayuwa sagane tugume gwe